Awo olwatuuka nga wabaawo omuvubuka ng'ateekateeka kuwasa. Yasaba abantu abawerako okumuwerekerako ku buko. Era mu be yagenda nabo mwalimu ne taata we. Emikolo gy'okwanjula gyatambula bulungi nnyo era n'omukyala baamubawa. Wabula nga basimbula bwe bati, maama ne ssenga ab'omuwala baamuzza ku bbali ne bamulayiza era n'okumukuutira nti takolanga ak'omunku. Mwana wange, ogenda kufumbirwa naye ak'omunku oli kaleka. Bw'atyo ssenga bwe yamukuutira. Era omugole naye n'alayira nti ŋŋenda kukaleka ssenga. Baayogeranga bino nga taata w'omulenzi abawulira, kuba yali yeemuluddemu ng'agenzeeko emmanju. Bazadde banne kye baali tebategedde. Ng'embaga ewedde ng'omugole avudde mu kisenge, ssezaala w'omuwala yamutuukirira n'amutegeeza nga bw'awulidde ebigambo ebyamugambirwa, era n'asaba mukamwana amubuulire ak'omunku kategeeza ki. Omugole yatya nnyo naye mu bukkakkamu n'agamba ssezaala we nti nga bwe nalayira okukuuma ekintu kino nga kyama, naawe sijja kikubuulira taata. Nange omugole ng'atuukaka ng'atandika kufumba. Wabula musajja mukulu teyawummula, era mutabani we olwavanga awaka okugenda okukola nga ssezaala ajja asotya mpola ng'azze okusaba omunnyo. Era bwe yayingiranga ng'abuuza mukamwana ti ak'omunku kategeeza ki. Mukamwana ssezaala yamusanga kasiriso, wabula era yajjanga ku nkya n'akomawo mu ttuntu n'olweggulo bw'atyo. Era mukamwana lwaddaaki yeetamwa ssezaala we, nakkiriza amubuulire ak'omunku kye kaali kategeeza. Omuwala yalagira ssezaala we okukola olukomera asseemu ente enduusi, naye ayimirire mu luggo n'ente alyoke amulage bulungi ak'omunku. Yamuwa n'ekyanya okuyitayo ku b'emirirwano okuba abajulizi nga mukamwana alaga ssezaala ak'omunku. Ssezaala ebyamugambirwa yabikola bunnambiro. Oluggo n'alukoola, ente n'agireeta, ate n'abaguliza ne ku balirwana okujja beerabire ku jjano. Munnange, olunaku olulagaanye nga lutuuse ku ssaawa endagaanye, ssezaala n'ente enduusi nga beesimbye bwantoogo mu luggo wakati mu bantu abaali bakuŋŋaanye. Omuwala naye yeesogga oluggo era n'ategeeza abaaliwo nga bw'akooye okubanjibwa ssezaala we, bwe kusalawo amubikkulire ekyama ensi yonna ekitegeere. Munnange, mwana muwala k'atandika kwetooloola oluggo ng'afuguma ng'empologoma envubuka, era mu kaseera mpaawo kaaga yabuuka mu bbanga era okukka wansi ng'afuuse empologoma. Empologoma eno yabuukira ente era okugisuula wali nga nfuya jjo. Ssezaala yatandika okulajana nti, maama, mukadde, komaawo, ak'omunku nkalabye, nkwegayiridde nzaala. Wabula ng'omuwala ku ssaawa eyo yali afuuse empologoma nga takyawulira. Era mu kaseera akatono empologoma yabuukira ssezaala n'emusimba amannyo mu mimiro n'emunuunamu omusaayi. Era awo ssezaala ebigere byali bikyakuba sikyakyala. Musajja wattu yalaajana naye nga teri ayamba, anti bino okubaawo ng'abantu abaali bakuŋŋaanye badduse dda.
wabula nga bino byonna biwedde omuwala yaddemu n'afuuka omuntu era n'adda mu mirimu gye n'okufumbira omwami. Omuvubuka ngamba bba w'omuwala ebigambo byamusanga gy'akolera era bwe baabimubuulira eka teyadda, yabula n'addukira eyo mu nsi ez'ewala n'awaŋŋanguka n'okutuusa olwaleero. Nange nasalawo ne nviira ekyetere ky'omukazi ne neddira okwaffe. Ebigambo nga bwe bikira eŋŋoma okulawa n'embuga ewannyinimu byatuuka, era awo kabaka we yava n'akyusa ennono nga y'ensonga lwaki wano mu Buganda abazadde b'omugole omusajja n'abamuwerekeddwa tebakkirizibwa kugenda mu manju mu maka ag'abazadde b'omuwala, era mu nteekateeka basaba ne bategekera ku mulirwano. Nange awo we nalabira. Olugero luno lutuyigiriza ennono y'obufumbo. Omwana omulenzi ateekeddwa okuwasa era bw'atyo n'omwana omuwala ateekeddwa okufumbirwa n'agenda mu bufumbo, olwo nno ng'avudde mu maka g'abakadde be. Olugero luno lwongera otutegeeza titulina okutuuma ebyama. Singa omuwala yali tayogedde kyama ekyo eky'omunku, osanga ne ssezaala we yandibadde waali nga mulamu, gamba nga n'omwami naye waali ewaka nga beeyagala bulungi. Tulaba amaanyi ga Beene nga mwe yali alamula. Wangaala maaso moogi, nsigadde nze Nnaalongo Omugeye. Mwebale nnyo.